mwasuze mutya bannyinaze ne baganda bange. N'olwaleero tukomyewo ng'amannya gange yenze omuwabuzi Ssemanda Edward Katongole. Mwebale okuba nga mutugumiikirizanga buli lukaseera. Ogumiikiriza kirungi nnyo. Kuba omuntu atagumiikiriza ekyo si kabonero ka bwa Katonda. Kyo era ekyaleetera sitaani okupapa oba omweru okutupapya n'akola ebitali bituufu. Kupapa naye tweyanziza, mwebale nnyo. N'okuba nga akaseera ke tulimu akazibu kano aka COVID tukyakatambuliramu, naye tube bagumu. Buli kintu kibaako n'ekiseera kyakyo. Omanyi ebintu bitambula bwe biti, kibaako ekitandikira ate era kibaako wekikoma. Tekisobola kuba kya lubeerera. Era bwe kintu ekiba eky'olubeerera omanya kya sitaani nti akisimbyemu ekkuuli ddene. So essaawa yonna obudde bwonna tumanyi tujja kivaamu. Mwebale kigumiikiriza era mugende mu maaso nga mukigumiikiriza. Era mwebale kuba nti musobodde okuba nga mukiwangula okuba nga muli mu kaseera kano timukyaliwo abatuwuliriza n'abatulaba. Nakyo kitulaga nti nno obulamu bukyaliwo. Kale tweyanziza era n'olwaleero tuzzeemu tugenda kwogera ku kigambo kya Mukama Katonda. Ffe tulina kye twogerako kiri awo nti nno tukyusa. Ffe twogera ku bya Katonda. Bya Katonda, buli kimu kiba kya Katonda. Bino ebirala byetobekamu bwetobesi ne tuleeta emboozi ezaffe ezitukwatako, naye nga mumanya buli kintu mu nsi muno omutwe gwakyo guba gukwatagana na Katonda. Oba okoze eki oba ki tuba tuli mulamwa gwa Mukama Katonda. Kuba yatussa mu nsi muno era yamanyi byatwagaza tutambuliremu. Kati naffe tulina okunoonyereza kumanya tubikoze tutya. Mukama Katonda obutatunyiigira, tubikoze tutya. Kati olwali nina omulamwa gwe njagala okwogerako nti ebintu ebitalina makulu mu bwa Katonda tubiwa nnyo obudde bungi. Era ne bituteeka nnyo ku pressure, ku tension, ne tubeerawo nga tubirowooza nnyo okusinga ebintu bya Mukama Katonda. Ekintu ekyo tulina okukyetegereza. Lwaki ebintu ebitalina makulu tubiwa obudde, ebirina amakulu ne tutabiwa budde? Omuntu ayinza okukkira ku makya nga kituufu ateekeddwa okutendereza omutonzi, naye mukabuyi musimbulire n'atambula olw'okuba alowooza ku ssente. Twalinanga ne kye twagambanga nti era abaana baba naalya ki? Oluzuukuka ku makya by'opulaani by'olowoozaako byokka byokka n'otalowooza ku Katonda. Eyo example nti ebintu ebisinga obungi tubiwa obudde bungi ebitalina makulu. Nina okugenda mukigambo eki kati n'ogenda ku makya nga weesunga kugenda mu kibanda kya firimu kulaba mupiira oba ekaŋŋambe mupiira, nobanga kyolina n'obudde oba okusaba n'otabufunako okugamba nti kantendezeeko ku Mukama Katonda. Naye nga olina ekikussa ku pressure. Olaba nja kugendako mu mazina, nja kugendako ebintu ebitalina makulu tubiwa nnyo amakulu. Lwaki? Nti sitaani yatuyingira, yatusensera nnyo. Ekintu ekyo tulina okitunulamu ennyo. Sooka byonna by'okulembeza nga buli kimu kyonna okitadde ku lisitiyo, pulogulaamu yo ng'ogikoze. Ekisooka Katonda. Tekyetaaga na kugamba, tekyetaaga kujjukiza, tekyetaaga kola. Sooka osooka osinze, otendereze Mukama Katonda. Sooka otendereze Mukama Katonda. Mukama Katonda mutendereze. Kye tuyita okumutendereza kwe kumusinza. Lwaki ebintu ebyo bingi tubitambuliza awo ne tuyogera bitondezo omuntu aba akisobola okitegeera. Keera ku makya, sinza Mukama Katonda, sooka osabe.
genda okole byokola otandike byokola mu makkati awo osaba naawe ogenda okwebaka saba tteeka gifuula etteeka kubanga bwe kirina okubeera. Mukama Katonda tomuteekako kintu kirala, ekyo kyo nkibajjukiza nnyo era nja kusigala nkibajjukiza. Mukama Katonda tebamugattako kintu kirala. Saba Mukama Katonda kino na kino na kino na kino na kino kino na kino na kino na kino bimutegeeze, togattako mu kintu kirala. Mukama Katonda awo oba oyogera naye butereevu. Kitegeera? Kale twetaaga okuba nga buli kaseera tutegeera. Kati ekyo nga nkivuddeko, kyo tuteekeddwa kikola, tuteekeddwa okusinza Mukama Katonda. Ate ebintu ebitalina makulu tuleme biwanya obudde. Ebiseera ebisinga tulowoozenga ku Mukama Katonda. Ne bw'oba olina kyokola kiteeke, manya nti buli kimu, ekintu kyonna ekibaddewo tokigamba nti oba kigwe Mukama Katonda gw'omanyi. Kyonna ekijja mu bubi kimukwase, ekijja mu bulungi kimwebaze era weebaze. Mulekeraawo okutendereza Sitaani mumuwa obudde bungi, Sitaani mumukungiriza nnyo. Oli nabeera nagamba oyo gundi bw'okola bw'oti oyo wattabu nnyo ajja kukola bw'ati ajja kukola bw'ati. Omuntu ne mutendereza ne mubeerawo nga mumufudde Katonda. Katonda yekka y'alina obuyinza bwa buli kintu. Waliwo ekintu kye bambuuza lwakuba kinvudde mu bwongo nayagadde okukyogerako naye katusooke tugende mu maaso. N'ekirala oli yambuuza. Okubuuza si kibi bannaaye, musigale nga mumbuuza, nze nkyagala. Kyesikolagana nakyo kwe kuwakana oba tukiyite kaayana. Naye kintu lwaki nze sibikola era sibyagala era kuva mabega nze mbabuulira, nze njagala ayagala okuyiga ate nange nga muyigirako ate nga muyigiriza. Sikkaayana nze kukontana kuba kati nze sina kyenkontana nakyo kuba ebisinga sibikkiriza. Nze nabaga sikkiriza mu kitabo kya ddiini yonna. Nze manye eyo yonna Sitaani, netiwaaka ya Sitaani sikkiririza mu masabo. Ebintu by'ekirogo ebyo twabiyitanga byakalogo kalenzi, ebintu byonna byonna ebikwatagana ku by'ekirogolo sibikkiririzaamu. Ebintu byonna ebikwatagana mbuno ate mala kusoma kitabo ne mmanya ekyokukola nedda. Nze nzikiririza mu eri enzikiriza Mukama Katonda gye yatuteekerako ku nsi ku lubereberye, nti ku lubereberye ng'ebitabo tebinnajja biki Mukama Katonda twamusinzanga tutya. Tetwali basamize, twasiizanga twafukamiranga, bajjajjaffe bafukamiranga ne basinza Mukama Katonda nga tebamugaseeko kintu kyonna. Eyo yenzikiriza yange gye nzikiriza Mukama Katonda. Kakati kye njagala okwogerako, oli yambuuza n'aŋŋamba naye obanga Mukama Katonda tumusaba oba tumusinza buli kimu ne kibeera nga ddala bwe kiri, lwaki tukozesa eddagala? Era nambuuza eddagala lino ery'ekinnansi lituufu? Ki kye yali ategeeza mu ekyo? Ffe kye twakazaako erinnya ly'okugamba nti habo. Kati ekiddibwamu kiikino, eddagala nze ngenda kyogera bwe nti ery'ebimera n'emiti tuufu naye litya tuufu singa olikozesa nga totaddeeko kakwakkulizo. Mukama Katonda nabagamba nti yatuwa ekintu kimu. Bajjajjaffe kye baakozesanga zaalinga mbuzi. Yatambulanga n'embuzi ogitwala ku ttale naye ng'ate emabega agamba omwana kulembera goba embuzi eyo. Kati ye n'agenda ng'amaakinga buli muddo embuzi kwegenza erya. Ebisolo katugeze kati sijja kuwa mbuzi naye ebisolo n'embwa eyo, embwa erina omuddo gw'erya mwete mukimanyi. Embwa ezo gisanga eri ku ttale eri omuddo, wenooga nti ye embwa teyatandika ddi okulya omuddo. Gwe buli muddo ogwo gw'olaba ebisolo bye gulya liba ddagala. Mukama Katonda mwe yayisiza okutulegeeza nti eryo ddagala.
okitegeera. So ebyo kyebalize habo kituufu, naye kituufu ddi? Si kituufu ng'oli alaamirizaako. Oli bw'aba akola eddagala lyonna n'alaamirizaako, totawaana dikozesa eryo, si ttuufu. Eddagala ettuufu onoga bunozi. Bw'oba oyagadde gwe n'ogamba nti Mukama Katonda eddagala lino ligende linkolere kyenjagala. Nabagamba nti eddagala lya Mukama Katonda teriri kisi kikwate nti lino liri gwe Mukama Katonda okiranja n'osala n'oga Mukama Katonda obulwadde buno bunnuma, naye nsaba malayika wange mwoyo wange ampe eddagala lyo lyennaakozesa. Bw'oba tosobodde kukola ekyo, saba Mukama Katonda genda onoga eddagala lyonna gwe ly'omanyi nti n'embuzi erirya oba ekisolo kirirya, noga tandika kunya nywa oba fumba, terina buzibu. Eryo tulikozesa. Eddagala lye tutakozesa libasuula ku muliro. Omuliro kati olisuuleko likole ki? Olina omwoyo gw'ozimbawo gw'otamanyi ate nga gwa sitaani. Eddagala tebalissa ku muliro. Lwaki eddagala Katonda yalituwa? Oyinza okwebuuza, Katonda yatukkiriza tubeere n'endwadde? Lwaki yatuteekalawo eddagala ng'ate endwadde zonna za sitaani zisinga obungi? Kuba tumanyi nti waliwo endwadde Mukama Katonda ze yatulekerawo. Nabagamba ssenyiga, kifubafuba kukololamu, lusujjasujja kutuuyana, zaali ndwadde nga Mukama Katonda yaziteekawo mu sisitimu yaffe gye tuyitamu, nti olina okuba ng'ofulumyako ku bicaafu, omubiri gulina okufulumya ebicaafu. Olina okukolola n'oggyayo kali akantu k'owulirako nga oba amawogwe gayingiddemu empewo embi oba wasise omukka omubi ne gukwatawo, era abasinga obungi oyinza okukola bwoti n'olaba ebintu nga bicaafu n'obifujja ebbali. Naawe okimanyi. Oyinza okutuuka ewantu oba oyise mu kibira oba bayokyeza lusaalu ki, omukka ogwo ne gukugendamu, ssenyiga n'ajja. Biri ebibadde biyingidde munda birina okudda, kuba tetubyetaaga munda. Ebyo Katonda yabiteeka nga saaviisi zaffe. Naye abantu abamu ate biyitamu ne Sitaani nabagamba naye abikozesa mu ngeri ye. Ate byebyo lwaki yatuterawo eddagala eryo? Singa olaba nga obunafu buzze, kozesa kweri eddagala. Kati ogeza bamaama bayita mu myezi gyabwe nga bali mbuto. Tulina eddagala lyetukozesa naffe lyetumanyi nga teryetaagisiza sitaani tugambu tugende tulinoonye ku sitaani. Tulinoonye mbu ate sitaani ate baliwandika amalusu. Gyeriri nti no olina okugira olubuto, simanyi balutenga bakwe eddagala n'olifuna bufunyi n'ofuna waliwo libanywa ebiseerera bo bali bimanyi. Nanywa ebiseerera ebyo alina kyafunamu, okitegeera? Naba nga talina maanyi nagaka ngende nkola ki? Ekyo kyaliwo. Omanyi ebintu bino nabagamba nti n'obulimba mwebuli naye nga tebukola. Omuntu tayagala kunaaba, omukyala wa lubuto naye okunaaba kumukaluubiriza. Bajjajjaffe baateekangawo ekyo, genda onogeko wali ku biddagala onaabeko ofune amaanyi. Naye nga ye akutegeeza gwe obwongo bwo bugambe nti eddagala lirina kye ligenda okukolera, naye nga kyategeeza onaabeko ofune amaanyi, okitegeera? Waliwo ebintu, ekintu kyonna kasita tokiteekamu sitaani kiba kituufu. Nabagamba ebintu byonna ku nsi kuno bituufu, naye kasita oyingizaamu obwo obulombolombo obwo obw'okwekwasa ng'okyonoonye, kuba bye byatuleetera okugaziya ebintu ne tubyonoona. Naye ng'eddagala si bbi. Abaana balwala ekifuba, sitaani tumulwanya tutya? Tumulwanyisa mu kusinza Mukama Katonda n'okusaba Mukama Katonda atuggyirewo ekyo sitaani ky'aba aleese. Naye ate era kuliko n'okukozesa ki? Oluusi n'okukozesa eddagala. Nti eddagala tetugamba nti oba lwaki ti lwakuweweeza. Kuba tetumanyi kiseera kisi Mukama Katonda, ebintu bya Mukama Katonda nti si byakupapa. Si byakupapa. Obadde buyinza okuba nga bugenda buvaawo mpola n'oteekako eddagala, omusujja n'oleeta ekiruluuza n'oyenga. Tegeera. So eddagala lye tuyita erya habo kisinziira. Ate eddagala lyonna gwe bw'olifunanga, kati kankubuulire kino, kuba n'erya
n'eryabeeru tulikola ffe tetugaa nti ezzungu gwe bw'ofuna eddagala lireete lyonna kati oguze akacupa k'ekifukahabu ow'ekifuba lireete waka saba Mukama Katonda eddagala lino ndireese ebiriko byonna nze sibimanyi nze nguze eddagala lya kifuba oli bye yateekako nze tebinkwatako naye nze nsaba Mukama Katonda eddagala lino ndikyusa likole mu bwaki mu butuukirivu bwo gwe ng'owa abaana banywa eddagala empeke bulijjo tuzireeta saba abantu abamu olukwata empeke cucu empeke ezo era bazijja mu ki era bakozesa emyoyo leeta empeke empeke zino nguze za lubuto nunuma nalidde amasavu oba nalidde ebisava oba nalidde ebitaakoze bulungi mu lubuto leeta eddagala saba Mukama Katonda eddagala lino ndireese lwakino tolina gwe kakwakkulizo weefule innocent weefule nti kiri tokimanyi kye oli kye yakolerako naye gwe olwokuba okimanyi nti liwonya oba wali olikozesezzaako nga liwonya olubuto oba ki jangu likozesebwa otyo nsonyiweku katono kitegeera kati kyekyo kyenjagala obbagamba nti teri kibi gwokifuula ekibi eddagala lifunye jangu saba ekintu ekyo tukikola nnyo saba Mukama Katonda eddagala lino ndireese nsaba likole kino oyinza n'okwesanga pasipalamu ffe tumuyitako tumusaba tumuteeka mu lujja naye nga ddagala Mukama Katonda sirina kyogamba katugeze singa katugeze oli muki mu ddungu n'osanga oba ŋŋamiya nga yeseewo neefuka omusulo naye ng'ennyonta ekuluma okola otya ofa nnyonta era oga Mukama Katonda kanembeko omusulo gw'eŋŋamiya oba gwaki nywe naye saba guleme kumbeerera mu buzibu buli kintu kyonna gwe lw'okyesigamye ewa Mukama Katonda kifuuka ekyo gwe kyoyagala kikubeerere nze ndi wano kati nze nkukakaza nze eddogo terinkolako era nga bagambira Mukama Katonda nze ekyo tekisobola kuntuukako lwaki kintuukako era tekintuukako kubanga nkikkiriza nkiteeka ku ludda lwa Mukama Katonda nti nze kino tekisobola kuntuukako abantu n'ekyokubiri kyanadde njagala okwogera Katonda Mukama Katonda yebale kukiza akikomezaawo abantu bangi mubadde muŋŋambanga lwaki ŋŋamba nti ebitabo by'amadiini tetubikkirizigizaamu nabagamba nti nze sikakasa eyaleeta ebitabo ebyo simwekakasa namugaana omwoyo gwaŋŋamba yakola yali aleeta byabufuzi ekintu ekyo abantu tebakitegeera bwe ŋŋamba ebyobufuzi yali aleeta byabufuzi yakoleremu ebintu bye atufugireko ekitegeera kitegeera kati ate ne mbagamba nti netiwaaka za sitaani mwe zitambulira kibatamanyi nze naye omuntu omu bankyogere ntya kuba saagala nnyo okwatakinga saagala nnyo okuyingira abantu kuba nze mmanyi omuntu aba ategeera saagala kwogera nti gwe kakembo okoze bw'otya si yankola ya Mukama Katonda bw'oba okola ekintu yogera ng'oyogera mu kintu kirala y'oli akise waakyagala akiwulira kise waakyagala naye nawulirako omuntu omu ng'agamba nti mu kitabo ekimu nti nze ŋŋambye bwe nti kino kiddeyo kibeere ki gye kyava tigundi olumbe luno olukuluma luliwe nti luddeyo mu linnya lya Mukama Katonda tekiriiyo okozesa ekitabo kya Katonda okusalira omuntu omusango ate nga Katonda tatukkiriza kusala misango ekyo kyona kibaga Katonda tatukkiriza kusala misango omuntu yenna oba akukoze ekyo oba akukoze eki ngamba Mukama Katonda musonyiye naye nsaba okole ki onzikakkanya omutima musonyiye kyetusaba kyokka oli ne bwakukola ki Mukama Katonda yamanyi kyali musalira gwe tomusalira musango
ku nsi kuno teri muntu akkiriza kusalira muntu musango. Omuntu ekintu kyonna kyaba kukoze saba Mukama Katonda akukkakanya omutima omusonyiwe. Ebisigadde Mukama Katonda yamanyi. Gwe tolina kitonde kyo kye wali okoze ku nsi kuno, olinawo ekitonde kya Mukama Katonda. Kati osalira otya omuntu omusango? Kitegeera? Kati nze kyakyo nali mbagamba nti ebitabo ebyo olw'okuba nti abantu abasinga beeyita kye batali, oli n'agamba nze ndi bwe nti ndi mulyoyi wa myoyo, nkola bwe nti ndi bwa, naye ate ng'olaba alinamu obukyayi. Ekitakkirizibwa Mukama Katonda tatukkiriza bukyayi. Tulegera obukyayi si bulungi, obutasonyiwa si kirungi. Ntegeera? Kati gwe n'okola ekitabo ekyo olw'okuba oyagala osanyusa ono azze ewuwo n'omugamba kati oli tugenda mukola bwe tuti, si kituufu. Lwaki okimukola? Ng'olina buyinza ki? Ekituufu nti oba yakola bati musonyiwe, saba Mukama Katonda akukkakkanya omutima okole ebirala ebyo biveeko naye ng'omusonyiye. Ate nawe bw'olina kye wakola omuntu nga ddala weekubye mu mutima ogamba gundi namuyisa bubi mu ngeri ng'eno, era naawe oli mutuufu ogenda okukola ki? Okufukamira ne weetonda n'ogamba Mukama Katonda neetonda olwakino nekino nekino kyenakola bwenti ne bwenti, mu butamanya. Oluusi oyinza okuba wakikola mu butamanya kuba Sitaani atukozesa ebintu bingi. Kyetondere, tokiddamu. Ekirala kye tulina kye kibi nti buli ekintu kye weetonda kikkiriza mu mutima gwo nti tolikiddamu. Singa otegeera ekintu nti kibi, kkiriza mu mutima gwo nti sirikiddamu. Bulya obuzibu tulina ekintu kye tutamanyi nti ekintu ekisooka ffe kye twalise mu nsi muno kye tugamba nga amateeka. Ekisooka olina okutendereza Mukama Katonda wo n'omwoyo n'omutima gwo gwonna, obutalekaayo n'okkiriza nti Mukama Katonda buli kimu kikyo gw'omanyi, buli kijja kyonna bwegaana nti si kya Sitaani. Abo okkiriza Mukama Katonda, akkiriza nti Katonda waliwo ensonga lwaki ekintu kino weekiri oba lwaki kizzeewo, era nsaba kinyigiriza, nsaba kiveewo. Gwe kasooka nga tokkirizaganya na Sitaani, ekisookera ddala Mukama Katonda gwe tulina okusooka okusinza, era kyekyo kikulaga bwongobo nti bw'okeera ku makya ky'olina okusookerako okusinza Mukama Katonda, nga tonnakola kintu kyonna. Ekyokubiri era nayo twaliise etteeka ekikulu, tokkirizibwa kutta muntu munno wadde omusongamu ekitala. Tokkirizibwa okuleka kw'akawaayiro akaliyo ke twafuna mu lw'okuba nti Sitaani yazingako ensi eno. Singa aba akusoose, okwetaasa kwo kubaawo. Kuba tojja kulaba ng'oli ajja kuleeta ejjambiya n'olaba nga waliwo oba akatayimbwa osobola okukateekayo. Okitegeera, nnyinza okyogera bwetyo naye gwe osobola okukitegeera nti okwetaasa kwo kukkirizibwa, naye tosoosereza, sonkereza si kituufu, naye okwetaasa kwo kutuufu. Kitegeera? Ekyokusatu, bazadde baffe, nabagamba bazadde baffe si maama si taata, tokulembeza, naye tulina obbawo ekitiibwa. Ate abantu bwe njogera ekitiibwa nakyo kyetaaga okusunzula, tebakimanyi. Ekitiibwa kya njawulo. N'ogamba kati katugeze nti bakadde baffe, tulina musaala we twogera nti bakadde baffe basonyiwe, bajjajjaffe. Mukama Katonda, tusaba Mukama Katonda asonyiwe bajjajjaffe okutuwongayo, olw'okutuwongayo ew'omulabe Sitaani mu butamanya. Ekintu ekyo mulowooza mukijjukira oba mukitegeera. Tukyogera nnyo nga tusabira bajjajjaffe nti Mukama Katonda abasonyiwe, abasaasire okuba nti baatuwongayo ewa Sitaani mu butamanya. Kati nakino weekijjira, mukadde wo omuwa ekitiibwa kituufu, naye ate bw'akola ensobi
emmanya nti akoze ensobi. Ensobi zikolwa abantu. Bajjajjaffe baakola ensobi. Kitegeera bakadde baffe. Kuba bakadde bo tebategeeza bakadde ba baakuzaala maama ne taata. N'olwo lwonna lukalala lwa bakadde bo, bajjajjabo bakadde bo. Kiwulira? Ate awo waliwo enjawulo nti mukadde wo bw'akola ensobi. Okitegeera? Tolina gendera mu nsobi kuba kyekyo ekyatuleetera obuzibu. Naye ate tubawa ekitiibwa. Naye ebintu ebyo birina enjawulo. Okubawa ekitiibwa kiri tteeka. Naye ate bw'akola ensobi olina omuwabula naye omuwabudde otya? Ekyo kye nagamba nti toyinza kulaba muzaddewo nga zipu y'empale esumulukuse n'ojja nga muzeeyi zipu esumulukuse oba taata zipu esumulukuse. Muba mutambula nga ogirayo bw'oti n'osanga omuntu omukulu omugamba waayeba nti taata oli zipu esumulukuse. Mukulu munene amugamba waayeba zipu esumulukuse. Oba kitegeera kye ngezaako okugamba nti omuntu omukulu bw'akola ensobi, bakola ensobi. Tulinanga enjogera eyagambanga nti abakulu tebasobya. Nedda, basobya. So ekyo kiringa kyakusa nti kitaawo ne nnyoko obawanga ekitiibwa. Kiwulira? Ekintu ekyokuna tosalanga musango, tosaliranga munno musango. Si gwe osala emisango, mu nsi muno tetusala misango, tuwabula buwabuzi. Mu nsi tetusala misango, tuwabula. Era ebyobufuzi bye birimu okusala emisango. Ate Mukama Katonda tabikkiriza, era ndowooza mukiraba. Ebyobufuzi bibeeramu emisango kuba Sitaani yabikulembera. Oli bamusalira omusango nga si gugwe. Mwe muli balooya ajja okukkiriza nti gundi yakoze kino, nti naye ngenda kugambayo mu lujjudde nti teyakikoze. Kati ebyo bya Sitaani, ffe tetubikkiririzaamu newankubadde tubitambuliramu. Ekintu ekyo njagala nkibagambe buli lunaku, tubitambuliramu mwe tuli. Ssente ze tukozesa za Sitaani. Ebintu byonna bye tukisinga okwetaaga ebirungi Sitaani yabikola kuba yali apapirira. Newankubadde byali baddewo naye Sitaani yabikola mu nkola eyiye. Tegeera ebintu ebisinga mu nsi muno bye tutambuliramu bya Sitaani, naye tubitambuliramu nga twagala bifuuke ebituukirivu. Kitegeera? Kati baganda bange ne bannyinaze njagala bategeeza nti enkola yonna gye tukola mu nsi eno tube beegendereza. Nze bantu bangi baŋŋambye ebintu bingi, naye nze nsaba Mukama Katonda. Nze omuntu omu yaŋŋamba ekintu n'aŋŋamba naye amaanyi Sitaani g'akozesanga mangi. Katonda ebibye si bya miracles. Ebintu bya Katonda si bya miracle nga bwe tukirowooza nti buli kaseera tujja kwetaaga miracles. Nedda, ebintu bya Katonda byafaayo. Byafaayo nti tebiriiko kuddawo kubaganya nnyo. Byo gwe kisaba Mukama Katonda kino sirika gwegenda okola ebibyo. Mukama Katonda kino nakino kwekola ebirala. Omutegeezeza kiwedde. Gwe kasita obanga Katonda omukkiririza buli kimu kikola. Si byakusasamaza. Kitegeera? Katonda ekintu ekisinga obukulu, Katonda ebibye si byagezaako. Katonda mwewe. Okkirize nti Mukama Katonda sirina gye ntudde, nti ntudde eno nyimiridde wantu awo oba ntudde wantu awo. Si byagezaako. Mukama Katonda mbabuulira ekintu kino banaye baganda bange ne bannyinaze mbabuulira. Temugezaako. Ebya Katonda si byagezaako. Ekintu kino kibabuulira, Katonda olina kumwewa bulamba. Kiki kye ntegeeza mu ekyo? Nze bwe nkugamba nti ekitabo kyonna eky'eddiini sikikkiririzaamu.
kkiriza tojja nakyo ewange nkuga nti nze ebintu by'essabo byonna ebyamasabo ebyakyebi byonna nsibikkirizamu tojja nabyo ewange ojjangu butereevu oba tojja wange deewo nabijjeeko ga Mukama Katonda nzize nga bwe najja ekikulu abantu kye tutamanyi nti mu nsi muno twajja nga tetulina kantu naaka naye wajja otya oli agamba yakaaba mbweyakaaba kitegeeza kubonaabona ku nsi nedda mutamanya mu njogera oyinza okuba nti watuuka mu nsi endala ovudde mu nsi endala oze mu nsi endala ovudde mu nsi ey'ekinyamanyama oze mu nsi erimu omwoyo n'okutambulira mu nsi eno nga olaba bintu bingi oyinza okuba nga mu kaaba wali otendereza Katonda fene tukifuula ekyo so mu nsi wajja wekka naye olina okumanya waliwo ensonga lwaki wajja era eyo yafuuka ensonga okuvaako okujja mu nsi gwe tutendereza kati bw'oba odda ewa Katonda oddayo tetusikuga nti weeyambula obere bwerere oddayo nga tolina kintu kyonna tolina nsiriba tolina kitabo tolina nti ddiini kati ogere bwe nti tolina ddiini yonna gamba ffe bwolaba nze gwolaba nalina eddiini ate nze tabadde namu naye nadda ewa Katonda ne nga sirina ddiini nga bwe nasigaza enkovu ku mutima ne ku mwoyo zenkovu ze nasigaza zokka sirina kitabo sirina nsiriba sirina kino naye Mukama Katonda ankoledde byonna byenjagala olw'ensonga nti namukkiriza newankubadde nyinza oga nti byonna binkoledde nebyenjagala byonna bulinaga bikibi nze byensuubira nti ebiteekeddwa eddembe lirina okuba nalyo ku munsi kuno ndifunye kitegeera kati kirange kyenkwagaliza naawe kyenkwagaliza ofune eddembe ku nsi kuno nga tolina kikutawaanya tolina byabandoga ffe tebatologa nze tebandoga kati onondogako ki netiwaaka za sitaani zonna sizirina ogenda kundogerawa nabagamba ensiriba eyo netiwaaka ya sitaani kwasooka okukulabira ebitabo ebyo ebyamadiini netiwaaka ya sitaani kwasooka okutulabira kuba bo bwe baateeka ki ebyo mwe baateeka ebyo byonna ebitusiriwaza obwongo gwe n'otandika okusoma ennyiriri ng'obula n'abakukkiriza ne bakukoliriza ekyo naye ng'otuuza ebyo si birina kati nze ogenda kundoga ogenda kunzijjawa erinnya lyange lyolaga nti ewa sitaani teririyo nze nalijjayo nagamba erinnya kiringa bonoga nti ogwo muyembe oyo ffene n'ekyuka ku balala nalijjayo eri wa sitaani olyokunnoonyezaako sikyali ekyo kyolowooza tulira kati kyembasaba muve ku sitaani muve ku netiwaaka za sitaani zonna Katonda tebagezaako togezaako mungezaako kangende nga bona kangezaako mu ssabo ate ekya n'ogenda mu kyaki oba mu muzikiti oba n'ogenda ewa Katonda ojja buzi tolina gy'ogenda walala buli kimu yakikukolera bulira ate ogezesebwa gyekuli nnyo tojja kujja ngugambe mbu ye Katonda akugezesa okusinziira gwe bwozze emitima gyaffe ye gyalaba naye bw'aba akuyisa mu bintu alina byakuyisaamu naye noga gw'olina okuguma nti kino kyekyo kati nzize notya nnyo ti ate ensiriba yange gye naleseeyo ate abalongo bange be nasiba ebyo ye Mukama Katonda tabimanyi gwe biveeko kale olwaliro kirabika omusomo gwe njagadde obagamba ekisembyeyo kyekyalibadde ekikulu ti bw'oba ojja ewa Mukama Katonda sigezaako Katonda tebagezaako bw'ate enkya nja genda ewa Katonda ate enkya ngende mu ssabo ewa Katonda bw'ojja nzize teri kudda mabega nzize buli kimu kati Mukama Katonda nga buli kimu kyekola kyokka kuba aba amanyi okomyewo ekitegeera ye Katonda tatulwanira nabagamba sitaani yatulwanira kati kookola ensobi nodda eri kasi sitaani yakukuba nze ndi wano sirogwa kimanyi seewaana bwewaanyi ne bwe kuba kwewaana kale kanneewaana esirogwa ogenda kundogoozijewo kubanga byonna byonna nateekebwako ekisenge tolina kyogera onsindikira eki
kubanga nze mbirwanyisa nze mbijjawo nabagamba oba olina buli kyolina kyonna kyogamba nno nze ebintu byange nabijja byaŋŋaana kino byaŋŋaana gwe bireete mbisansulaawo bwe mbifule bulere nkugambe nti ate toddayo kukola ki kutya tewali kibigenda buba bweki neki bano babuzamu ennyumba yannema okuyingira nagiyingiramu ebintu byankuba ekiro wa jangu mbikuggirewo bwe kasokkiriza Katonda nze nkubulira ekyokukola byonna biveewo buli kintu kyonna kyowulira ekikukaluubiriza jangu nkikuyambe todda mu kweraliikirira ebyo byonna Sitaani yakola ki yabireeta kale olwaliro ndoza batukoma awo tunatandikira awo olulala mwebale nnyo mwebale eddala naye temwetiiririra ekyo kyensinga okwembalekerayo nga temwetiiririra bw'olaba nti obuzibu Sitaani yakulemesa dde okukola okukkiririza mu Katonda jangu nkuyambe nkubire essimu nkubulira ekyokukola ffe tetusaba ssente tetusaba ssente bino bye tukozesa ebintu byolaba bwongo bwobwe bukulaga nti akati mu butuufu kino kyandiko nateerera bwe nti ebintu biri ebibakozesa bikola ki ne mutya mugenda wabaani bani bibajjako ne bibalema ate ne babongerako byongere jangu tubikuggireko ddala bukasokkiriza Katonda tetukusaba ssente bwongo bwogwo bw'okozesa n'ogamba naye banna nti bwe tujja wano tukozesa amazzi tukozesa kino kyetaagayo okuteekako mu kibbo awo kanteekeyo Mukama Katonda muddizeeyo nafunye mu butuufu nfunye ensimbi mu kusente zenfunye waliwo ebyetaagisa ne Mukama Katonda waliwo bye twetaaga bitambule okitegeera nange ebirungi mbyagala wako ako ke tujja okugala ndya nywa nkola ki bw'ojja n'osangawo akati ebyo by'otola ki by'otunuulira kati n'ababulira nga siridde naye ekibi kwe kugamba nti mpa ssente bweziti ffe tetubikola oba tolina jangu gwe kwasoba nga tolina bw'oba olina wayo kyowaayo ffe tetukukaka si kukaka kale kyekyo temutya kujja ffe tetusaba ssente tetusaba wadde 10 bw'omanya bwongo obwo bwe bukuwa ku kyolina nti oyinza otuddizaako naye tetusaba wano ssente mwebale nnyo mwebale ddala musiibe bulungi